Mbasewa ni wanyavo, mamama wafe walonji, batata wafe, bakuru wafe, nebato wafe, batuita wa B2C soldiers, ngatuli wano, wewa nyo, para msiza konyo. Mama nenyo, okunja, ate ukungu waga, wamone muganda wafe misachi, tata wafe, ate muganda wafe. Unakuruwa hilo ngae wongete wa kujaguza miaka jama majama teo miaka kanga mwenda tuwe mazamu kama jasubose za mama ukutuka au sonemo nsongeo na fefuna wali wano awacha aliba tu miaka tusawa mukama atatu wa amani tutuke kumiaka ejo noloso kusuka au atea tuliva amani ina atukole vidunga mama vyako ze chitegete omuchara so tuzalira misachi omwana osobola tuzalira yo bitu sola noyo ajina omuto asobola okufuka nga B2C kuba kufuka nga papa nawe ekiroto kitwale maso so twebaza mukama olobula mwa mama siwe chidi era namu abakumbi abachala yawala mtu mwebaza zo bakumba tubabuziza akonyo ze mistari okuba B2C kambaye baganda wange bavuzeko. Bakongo baziba Naffe tusanyuse nnyo okubalaba nze bampita Julio okuva mu B2C nga nsanyuse nnyo okubanga tuli wano olunaku lwaleero si lwakuba nti nno amawulire gasanyu nnyo agatuleese naye lwakuba nti twebaza Katonda nti mami yatuzalira Mesach fendo tuli bato ddala ku Mesach papa otera okumuyita era Mesach tumwegomba nnyo bwe tuba tumwegomba kitegeeza mama yamukuza bulungi twebaza nnyo mama okubanga yamukuza bulungi namukuza bulungi n'Afrika nawe naba n'ekitone ekyo Naffe kyetwegomba era ennyimba ze wakatubeera tuzikuba so mami wonna gy'oli kyemmanyi otulaba tugamba nti webale nnyo tuzalira Mesach Naffe ne tumanya ne tujjako ne ku kyalo kino ne tulaba ne ku batuuze bano batuuze mwenna tubalamusiza mukama atuwere omukisa. Bakungubazi ba Naffe nze Bobilash soja okuva mu B2C era Naffe ne tuli wano okuselebrate nga obulamu bwa mami mami omanyi nali mbeerako ne papa bitunyumyamu. Last week naliko naye nangamba nti munange nze gula basibira nnyo wala era sijja kubasumbuwa nnyo era tubadde tuva e Kampala nga ndowooza wala nnyo lewa ne wantu si wala nnyo so kino kibuga era tuli basanyufu nnyo okubanga nti ate bali mu kibuga nga bwe tuli wano ffenna mami atulazeeko nti abadde mukyala bulungi yakoze omuvubuka ow'amaanyi era ow'ekitalo ng'enjogera ennaku ezimu gye bagamba kati tosobola kubeera muntu wa buvunaanyizibwa nga tokumye bulamu bwo abavubuka mwenna abali wano tukimanyi bulungi ffenna tumanyi ebirungi n'ebibi oba oli eyo ng'olina ebikyamu by'oli mu kkola oba oli eyo ng'olina obuntuntu obutono obutali butuufu obukolebwa banne nkusaba olina okutuuka ku myaka gya mami gy'akoze eki gyatuuseeko naye togenda gituukako nga tokoze ebituufu bannaye tubaagala nnyo mukama watukuzi. Bo batabani bange ba B2C obulungi bubaluma maama afudde obulwadde sukaali ne puresha byalinnya sukaali n'ayitirira ate ne puresha nayo neyitirira paka omubiri we gulemereddwa naafiira mu ddwaliro puresha ne sukaali bintute maama waffe nalubega Maria nandugira tugerakeri abantu bane
Atokala wange okwagala omulema si kyangu. Ono mulaba yali malaba. Panta yawa. Si kyangu. Ate mwabali wano, decision making is very important. Kiki entegeeza. Okusalawo mu bwangu kiki? Makulu nnyo. Abasinga banoonyanga abalina obunyama, abasinga banoonya abalina six pack, lekalabeka bambi. Omulema bwe yajja mu famire yaako, lekagamba kangende n'olulema lwange. Buuza ku bantu.